Omulabi waffe omulungi nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjozi nze Lubega Micheal. Wabaddewo enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Era ekyo nga kivudde ku mukubo gw'enkuba okuseeseetuka nga gudda mu bitundu ebiri mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe ekireeseewo enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe tusuubirayo oluwandagirize mu Kampala ne Masaka so ng'ate ebitundu ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka. Mu Jinja ne Tororo tusuubira enkuba okutonya so ng'ate eyo mu Soroti tusuubira akasana okwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira omusana okwaka mu bitundu ebisinga obungi okwokosa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe gye tusuubira nti nno omusana gujja kukeera kwaka. Wabula olw'eggulu embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubira nti ebbuguma erya waggulu tulisuubira okulinnyira ddala okutuuka ku diguri 29 mu kitundu ekyo ekinnakasongola so nga Kampala n'emiriraano tusuubira nti ebbuguma lijja kutuuka ku diguri 27. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebbuguma okutuuka ku diguri 30 mu Jinja ne Tororo era nga tusuubirayo oluwandagirize. Yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Kasese tusuubirayo ekire ky'enkuba nga n'ebbuguma erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguri 30 olwo yo mu Kabale ebbuguma tulisuubira okutuuka ku diguri 25. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebbuguma okutuuka ku diguri 30 nga n'ebitundu ebisinga obungi omusana kujja kubeera nga gwaka. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo bw'eggwanga lyaffe mu London tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde. So ng'ate eyo mu Dubai tusuubirayo enkuba okutonya nga n'ebbuguma tulisuubira okutuuka ku diguri 20. Olwo mu Nairobi tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu nga n'ebbuguma erya waggulu tulisuubira okutuuka ku diguri 28. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Micheal.